Sijjukira kunkwa naye kyenzijjukira yali andazeeko ku ddiiki. Pretty Nicole avuddeyo munange n'abeera nga ayabya akuramu wa Dr. Kuluthum bw'avuddeyo n'alyoka agamba nti munange ono yamweyambulira era munange n'alaba obusajja bwe yagamba nti yali ali awo nga akuramu wa Dr. Kuluthum ajja munange nga yeeyambudde era munange amanyi engeri gye yakulamu lwakwata tuwulidde sayizi agambye nti amanyi engeri akuramu gye yakulamu bw'atyo bw'agambye mbu naye tewali kyaliwo. Tewali kyaliwo yewe yalaba nga yeeyambudde n'atambula n'agenda n'alyoka akola ki n'alyoka avaawo bw'atyo Pretty Nicole bw'avuddeyo n'agamba Pretty Nicole nno Dr. Kuluthum ajja mwekuuliramu mulago katubeere nga tumukuwa abeere ng'emboozi n'agyeyogerera naye nga akuramu wa Kuluthum lwaki wali weeyambulira omwana omuto lwaki wali weeyambulira omwana omuto wali ogenderera kiki kye wali oyagala okulaga Katukwe Pretty Nicole. Sijjukira kunkwa naye kyenzijjukira yali andazeeko ku ddiiki. Kuba twali tulina gye tuva then nga nali ndi mu washrooms waliwo kazini wange nali ndi naye then kati mu kuvaayo wenti naye n'agenda n'akola ki n'agendayo then kati mu kuvaayo wenti n'anfeesinga waati naneetunuuliza waati nga he's naked. Si yenna naye wansi wali bwerere nagenda okyuka wenti nga ndaba naye simanyi kiki. And what was the reaction between the two of you? Natambula nengenda ate kati go webalama ng'olaga nti toyagala oli aba anko kati oba osigala okolawo ki. Mu mawulire amalala fiye wa MC Kats munange avuddeyo n'alyoka asamba gye badde biyitingana nti munange bano balwadde agambye nti ye n'omwana we si balwadde wadde nga taata w'omwana we yavaayo twogera ku MC Kats yavaayo n'alangirira nga ye bw'alina akawuka era nga bw'ali omulwadde. Kaakati nno fiye avuddeyo n'alyoka agamba nti nze n'omwana wange tuli negatiivu tuli bulungi tewali kizibu kyonna era taata we ye mulwadde wabula nga ffe tuli bulungi bw'atyo bw'avuddeyo ate n'abeera nga ategeeza. Mu mawulire amalala munange ensonga za Hajji zo zikyagendera ddala mu maaso ensonga za Hajji zikyagendera ddala mu maaso Bwiino ku Bwiino famire ya Hajji etandise okuvaayo okubaako byeyogera ate nga HAJJAT tanadda mu mawulire kuba nti nno atutegeeza kubiri mu kuyitingana obanga ddala ebyogerwa nti n'abaana bano ye yabakako okwogera bituufu oba nedda naye katubeere nga tuddamu tukuwa kubamu ku b'eŋŋanda nga boogera ku nsonga zino eziriwo wakati wa Haji Ali ne HAJJAT we bagamba nti Haji Ali yayagala nnyo HAJJAT era nga toyina ky'osobola kumugamba kibi ku HAJJAT ono kitegeera nno kale katubeere nga tukuwa ate abamu ku booludda lwa Haji Ali nga boogera ku nsonga zino ezigambibwa nti Haji yakwata omwana wa mukyala woono ow'emyaka 14 wadde nga si ya muzaala yali mujja na nnyina. N'atugamba kuba ne IO yalimu ne mami n'agamba olaba ono omwana she's not a virgin. Kyenyinza obbagamba she's not a virgin naye n'omuntu abadde amukozesa abadde muntu mukulu naye akozesebwa azze alinga gwe bazze bakozesa. In fact n'amubuuza Nisha bakwata emirundi 3 ko ye yes meaning doctor ina kye yalaba lwaki chovola yabuuza omwana ekyo ekibuuzo kakati naddamu naddamu era ng'akyamutadde waati ku display tulaba with my eyes ebyo zula byagamba nti omwana nabaana yasembera literally nabaana teyasembera kuba nange wallahi billah nalaba omwana oyo era doctor nenzira nze nabuuza nnyo doctor namubuuza kuba sinali sikirabangako. Of course I have to understand okumanya ng'omukazi nawe kiyinza okutuukako nga tomanyi okitegeera oba kiyinza otuuka ku mwana wange oba omuntu omulala oba omulala yenna. Kaakati omusawo n'aŋŋamba n'atulenga okundaga nti virginity ebeera wano biki naye n'atugamba oganziza omwana zikyali okay zikyali intact nenabaana ye ekyali mu position
ebyo byali ebigambo by'omusawo. Kati naddamu njagala embuuze doctor. In fact, doctor nagamba the girl has no bruises. Ekiraga nti rape tayina biwundu, tayina injuries. Okulaga nti ki? Rape. Anti kati omusango gwe tuliko gwa rape and defilement. Okitegera ate kati mami yali agambye bamukwata ku Lwamukago ne mu statement zagamba baali bamukutte kuki ku Lwamukago, meaning ayina okuba nga sustaining what? Injuries muli mu mabbali nga wari aba yali wasaka kuba baba wayisewo na kubbi bamukwata mwana. Exactly. Kati ngaki nga tekiraga ng'omwana ali kale era kiraga nti omwana mukozese. Ekyo sijja kigamba nti bagamba nti omwana mukozese, bagamba omwana mukozese naye talina injuries around her parts nti oba mukwate. Era n'agamba azakikola okitegeera. Ate awo nenjagala nzire mu mbuuzi omusawo. In fact awo nabuuliza omusawo ne mugamba ki ekiraga nti this is rape. That was my question. Mama Zula n'alyoka nsindika fuluma room. By the way ne IO asobola okukyogera nti kyaliwo bwe mba mpayizi IO we Kajansi wali ate naye mukyala nansindika nangamba fuluma gwamanyi n'ekisa ky'omwana gwe basindisa wano eno olabe. Nemugamba Zula ndi muyivu okuzaala nja kuzaala anytime. It's a blessing from God kuba nkimanyi nja kukola ki nja kuzaala. Naavuma nayagala oteekako ensasage like okulwana. Abasawo abalala ne bajja ne bagamba naye let's calm down. Ambayambe mu abapapi baakuno temwerimba nti omusajja teyalya. Ekisse keesi eno n'okulaba nti mulumwa emitwe kwe kuba nti omukazi akozesa keesi okufuna ebyobugagga by'omusajja. Ate si yasoose bangi be bakwatidde mu kituli ennyumba ne bazibatunza, emmoroka ne bazibatunza, buli kimu kyonna. Aba abaana bajja na nnyina era omusajja wenna ng'olina omwana gwe wazaala mu mukazi yamukulize w'omusajja yamuwasa. Manya nti muwala we alina by'ayitamu. Abo abaana baagalira ddala abasajja ne balemya ne bamaama baabwe amaka. Omusajja n'atuuka n'okumugjawo n'amupangisiza ewalala. Nze mbalabyeko ng'omusajja amwagala ne maama we. Yamukuza, yamuweerera n'okumwagala n'amwagala. Bannange bino si bipya. Ekisekeese eno by'ebyengabana. Naye ng'amazima amatuufu gennyini according to information and evidence exposed. Waliwo n'endagaano za family nzijaamu bwoti. Basajjamu abazaala abaana mu bakazi ne mubabalekera babakuliza mmalya. Babakuliza mbasajja balala. Mutegeere nti abaana bamwe balina bye bayitamu. Bw'oba oli mugezi yita omwana wo omwekulize. Abasajja tebasaasira abaana bammwe. Ge mazima ga Katonda mu ggulu. Ebyo mubiveeko. Ono omwana according to information yali ayagala kitaawe. Kyova olaba nti bakugamba nti yagendanga mu kisenge. Kuba omuntu gwe balepinza ayinza obutalwana balala bawulire. Naye omuntu bwakkiriza omukwateko osobola n'okumulya nga n'abalala we bali awo ne batategeera. I tell you with evidence. Is a babuli yakoze I've seen this. Mbimanyi aba abaana benda kuba taata baabwe. Omwana abo bannajja na nnyina bendera ddala kubasajja bommaka. Kati omukazi yabagwamu takyalina kyazza. Agamba nti kati kankulwanise nange mbeeko byenkusuuza kubanga n'omwana bangambye takolagana naye. Ate oyinza okolagana n'omwana gw'otegedde ng'ogudde mu lukwe. Omukazi oyo mwana talinayo lunaku lwe yamugamba nti omusajja andeepinga. Talinayo mwana lunaku lwe yakuba miranga. Ali mu byambu yawulira biwulire. Nga bw'ona awulira olugambo nti omwana akuliira bbaawo bibakola abo abaana. You think girls are his? Goloza bakazi bangu. Kwata mukatono gino emirimu gitambulirawo. Twetaaga abawala n'abalenzi kola mu ggwanga lya Kuwait bakola mu mahoteli kuba ku namba zino wammanga noti 74 noti 6 72 68 4 oba noti 76 4 17 45 twetaaga abawala n'abalenzi kola nga ba waiter ne ba waitress ne ba cleaner mu ggwanga lya Kuwait. Salale ba cleaner eri $1.5 salale waba waiter ne ba waitress $2 bakuwa okusula bakuliisa transport obujjanjabi
mbajjukiza n'ekya vacation buli mwaka ekyo kibadde tekiriiwo. Contract ya myaka 2 mutambulirawo, interviews zigenda mu maaso. Ate abakulu ba staff ba Uganda babagambye nti ssente zo ziteekamu ng'omaze kulaba ku visa. Bakubireko twesangeyo. Mwe basajjamu abakuliza abaana mbasajja abalala. Mukimanye nti abaana bammwe babatambula. Mukuŋŋaanye abaana bammwe mubeekulize. Oba temulina ssente oba muli mu mbeera ki omwana w'omuwala omulabeko wali. Naye abasajja babasomesa babagira nze mbabuulira. Abo bataata muto. Alya maama we alya naye. That's the reality. Era ojja kubitunuulira in this case ng'omwana talina lo yalipotingira nnyina. Okuleka okubakwata. Omwana n'atandika okwefuula. Atoloza lwaki maama yali alikodinga video. Kati maama n'akozesa advantage atwale ebyobugagga mu ssage eno. Kuba according to ndagaano zonna ezasooka omukulu yalya. Omukulu yalya. Cause endagaano ezasooka ne compensation zina biki. Maama yagenza okulabaga family yagala muvuvu banagamba kankikuba ekyo nankiyiwe ku ttaka. Nesi asoso kutunda ebyobugagga bye ndisi case. Sigwe basoso okuambulula n'okutwalako ebintu. Awo mutontaja mamotoka gagende nyumba zigenda. Buli omwana onyaka akukuungulako. Oyigire mu busiru bwo. Kubanga olaba singa sigwa bugagga ng'omukazi ayagala mwana oba justice ngoba ayagala baawe oba ayagala tewandibira bye mawulire. These things happens mu families abaana banje abayina embuto. Wetetamu bade mulabi mulungi wale kwekumira ku News Pack channel, subscribing, liking, teleka obaka bwawo mu comment section.